Gumikiriza Alfred, aka Black Sheep, National Pool Team Captain. Kusokera ddala njogera okwebaza nnyo gavumenti yaffe ya Uganda, wamu ne President, wamu ne Ministry of Health, okulaba nga bavuddeyo okulwanyisa ekirwadde kino ekya COVID-19 ekitta abantu mu nsi yonna. Nkuba omulanga guno, ntuusa omulanga guno nga National Team Captain w'abazannyi ba pool mu Uganda. Temukimanyi bulungi omuzannyo gwaffe oba omuzannyo guno tuguzannyira mu bifo ebirimu amabbaala. Ebifo bino byaggalwawo dda wiiki 3 emabega. So okusomozebwa kw'amaanyi nnyo abazannyi ba pool kwe bayitamu, abakyala n'abaami. Ate mukimanyi bulungi nti abazannyi ba pool tulina famili ze tulabirira, tulina abaana, tulina abakyala. So tuyita mu mbeera enzibu ennyo. Tukuba omulanga eri gavumenti, wamu eri Ministry of Sports, wamu n'ekibiina ekifuga omuzannyo gwa pool mu Uganda. Okulaba nga batugwekirira n'ebyokulya, okulaba nga tumazaako, tubeerawo ne famili zaffe, okulaba nga tusigala nga tuli balamu ate nga tusobola okuweereza eggwanga. Era emidaali gino gye mulaba yonna nagiwangulira Uganda mu mpaka eza Afrika n'ez'ensi yonna. So tukuba gavumenti okulaba nga etuddukirira ekyokulya ng'abazannyi ba pool mu ggwanga yonna. Era nkubiza abazannyi ba pool nti musigale waka, mwekuume, social distance, munaabe engalo ku lwa Katonda n'ensi yaffe.